gera kakati omukuru IC awo nyini waliwo tuchimanyi nti mugwange lya Oman wali embassy ya banna Uganda kakati omwana oyo ayagala passport katugeza ali mugwange lya Oman passport enkadde zaggwako ayagala kuriniwalinga passport sina chindi addeke waka oba sina chindi afuna akatabaka akapena yenga aliwa na agenda chikola atya waliwo ba coordinator abayinza okubanga bakolagana ne embassy eliwa kati oba Uganda embassy ngeri mu Saudi oba kata oba Dubai nga basobola okolagana na wano mu Oman kibeera kitya ekya passport oba ebiwandiika ebyenjawulo nga munna Uganda ali mu ggwanga lya Oman abyetaaga kiba kitya ssebo actually kucha passport bana bayitirivu abafunye passport zaabwe nga bali mu Oman bayitirivu nsubira naye Chris Bizo ina passport mpya yes sebo ngina ate nsubira wajifunira wano yes, ngoli mu Oman yes, so kunsonga bweti tuina embassy coordinator wano mu ggwanga lya Oman yes sebo omuchala ndo za mumanyi bamwita Madam Esther babidi Esther yes sir. I think time webe tuse njamu kuletera omuchaze yes sir ya kubana yali na program ngeno njamu kuletera omuchaze abeko cha sobolo tugamba awo wenyini nyini ku embassy coordinator omuchala babidi Esther kudos muchala babidi Esther aba mtu muita mami Esther beba mu kubantu abenkizo beba ngamba okunonya akunga na akajamu gwange lya Oman ensonga lwaki nze sagadde babuli ya process yali etya nga afuna akatabo kange nga ndi ni waringo okuva kakadde okudda akapya ka East Africa mbadde njagala omukulu gwendeese ne memuwandula mukamwa ebigambo ebyo abibaleetire naye naye ayina omukulu gwangambye nti ono embassy coordinator gotuina mu ggwanga lya Oman bwe tulifuna omukisa omukyalo oyo si kya passport kyokka ebibuuzo bingi ebya visa n'ebibuuzo ebirala bingi nnyo betujja okumubuuzaako awonno tugenda mukuumulako tugenda kuba tukomawo n'omukulu ono Ice Powers omu kubavubuka aba trending mu Muscat gw'olina okubuuza ebibuuzo aku updatinga ku buli kimu ekifa mu Muscat bali emmere y'abanna Uganda eyingira etya bafuluma batya ayina ekizibu oddukira wa waliyo poliisi amateeka gakola ono omwami mufollowing okozesa manya kisebo ku TikTok kweza Ice muna Uganda ku TikTok omfollowing ya Clark Ice Facebook YouTube channel yange kweli ku TikTok yange bokona mubayo ojajira abane namba yange kweli awonno omukulu Ice Powers tugenda mukumulamu tugenda kuba tumukomyawo wekumire ku podcast ya Feno Chris Bills podcast genda kubanga nkulete avuka abenja ulabe kumira mugwanga ilia Oman Muscat nebibuge ebirala lala gwagenda okulabe video eno ngo oli mugwanga ilia Oman Muscat teka ke chigalo teka ko teka kwa mutima liking nga sharing nga ali mugwanga lya Oman tagging nga banno abali soha abali wa yona buli kabuga akali mu Oman tagging nga sharing nga mumwe likes mumfollowing nga sharing nga video nkoze ne cameraman wange gwembadde sina yanjula omwami Williams oyonga ekabaka yatukasukira ekifananyi tujja kuba tuterezaamu akaisemu sound webanga sinungi byonna tuli mukutandika podcast channel ya Feno botugenda okubeera nga tukuleetera abaana abawanga lya mugwanga lya Oman gwagamba nti Oman temuli bano kakati bano mbaleese nga bagenda kuba ku updatinga ebintu ebyenjawulo katuumulemu ate tukomewo n'omwami Ice Powers.